Nsonga eyokuna, shukran lillah, okwebaza kwa Allah, okuteekamu abo abafundikidde ne bamaliriza omwezi ogwa Ramadan. Temusuubira nti buli yenna yatandika okusiiba akyali mulamu. Mulimu abantu Allah beyatwala nga baakasiibako bbiri, ate ne kuidi Allah atwala. Kati okwebaza Allah olw'ekyengeri ekyobulamu n'akuteekamu abo abafundikidde Ramadan ng'oli oli mulamu. Abamu batandika okusiiba alusa ne zituka, jo baziise n'owaliro baziika. Okwebaza kwa Allah olw'ekyengeri ekyobulamu. Eyo byonna ezo ensonga ezennya lwaki twalibadde tuwa zakatul fitiri. Naye ekyengeri kye ekyokuna eky'okwebaza kwa Allah njagala nkiyimireko katono. Bantu abasinga obungi tuli bagayaavu ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kankozesa ebigambo bya sahaba ow'ekitiibwa ayitibwa Abi Darda radiyallahu anhu, omu ku basahaba ba nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kana faqihan, yali musajja mukenfu. Qadin, ahlul qura, omu abasomi ba Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagenda okufa nga basahaba banabokka be balina Quran nga bagikuŋŋaanyiza. Wa Abi Darda minhum, Abi Darda y'omu ku bo, omuli Ma'adh ibn Jabal, Zaid ibn Thabit n'omuli Zaid. Abi Darda aslama mutaakhira yauma Badir, yasiramuka luvannyuma olutalo olw'e Badiri. Wadafaa linabiyi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwat Uhud, mulutalo olw'e Uhudi n'agenda n'alwana n'atasa nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, n'alwana entalo zonna. Yafa omwaka ogwabiri mwemeka mwesatu fi khilafati Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Niye yogera ebigambo bino by'amagezi. Yagamba nti adhahakani thalathun, bintu bisatu binsesa. Wa abukani thalathun, ate bisatu binkaabya. Njagalamu ekyengera kiri kye ŋŋambye eky'okwebaza Allah, ekyengera ekyobulamu. Yagamba ebisatu ebimusesa, muamiru dduniya walmautu yatulubuhu, ye muntu abeera n'essuubi ery'okubeera ku nsi kuno naye ate ng'okufa kumunoonya mu buli kiseera. Olwaleero tupulaningira omwaka 2018, abantu bapulaningira idi naye akaseera akalwana ak'ennaku bbiri okutuuka ku idi Allah baasobola okujjuliramu bayitirivu. Naye olwaleero tupulaninga ibada twazivuddeko, buli muntu ali ku makanzu, bali ku byakulya, emizikiti mikalu. Ate nga basahaba bwe baatuukanga mu nnaku zino baayitiranga kubeera mu mizikiti. Ate mwe muli mu bikomera by'abantu, muli mu maduwa, teri asobola kubeera eyo mu kikomera kya muntu neyeeyogerako. Niye obudde bugenda, muamiru dduniya walmautu yatulubuhu, omuntu asuubira okuba ku nsi alaba obuwangaza bulina naye ng'okufa kumunoonya. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi alghaybi washahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ekyo kyamusesanga nnyo yeewuunya. Muntu abeera atya ku nsi n'asuubira okuwangaala n'ateekawo ebimuteeka mu bulamu naye ng'okufa mu butuufu saawa yonna kumutuukako. N'agamba ekyokubiri, wa ghafilun, ye muntu omugayaavu, walaisa bimagufuli anhu, naye ng'ate Allah tamugayaaliridde. Tuli bagayaavu naye ate Allah tatukoze ki? Tatugayaaliridde, atulaba.
kubimu ebiraga nti Allah tatugayaliridde mu myaka kumi emabega sibote wali ofaanana. Abalwana abakuze myaka gy'ekinaana siwe mutwe mwali mutunula. Allah tatugayaliridde akyusa obulamu bwaffe endabika ono teyalina kirevu akirina. Abamu tebaalina nvi bazikola ki? Bazirina. Abamu baali balyanga buli kyalya kyonna mu lubuto kiyingira. Olwaleero tubisosola olw'endwadde. Allah tatugayaliridde oba ntegerekisa amannyo tugakuula enkya n'eggulo. Ekyo kiraga nti Allah tatugayaliridde. Waghafirun ye muntu omuki omugayaavu atamanyi mateeka ga Allah. Ahagayitako nina kuno ku WhatsApp ekibuuzo eky'omusiraamu yabuuzizza ng'akaaba amaziga amayitirivu yegasse ne mukyala we Finahari Ramadan nanga ate omulundi ogutali gumu. Finahari Ramadan yegasse yaki ogandi doboozi ndiine mba mwagala ndibateerako anja n'okubawona munayuganda ayinza n'okuba wa muzikiti guno ate nangamba emirundi ogutali guki haza ghafir maribu alim mulwadde yennyini kabisa. Amaddu gaki gotasobola kulinda kiro n'omubalulanga bw'oyagala naye emisana muramamba kyomanyi nti kitta okusiiba gonoosobola okuta ensingo y'omuddu emiliyoni asatu okugita onoosobola okusiba emyezi ebiri nga giddiriŋŋanyi olaba asatu gakulemeddemu n'omwebagala naye ebiri nga gikoze ki giddiriŋŋanyi onoosobola okuliisa amasikini nkaaga kyokka ate omuntu ayegatta ne mukazi we emirundi egisukka ng'ennaku za njawulo buli lunaku alina oluweera omutango tawa gumu bwewegatta naye leero n'oba nga towadde mutango n'enkya n'omuddamu kitegeeza olwaleero olina okuta ensingo y'omuddu n'olwenkya oluweere era olina okusiba emyezi ebiri egy'olunaku luno n'egyenkya ogisiiba ebiri tosiiba lumu okugjako nga we omwebagadde emisana n'owa ate akawungeeza era n'oddamu olwo kitegeeza ojja kuddamu owe mulala naye leero weegasse naye n'omuddamu olwessande n'emisala n'omugaa luli tuddemu buli lunaku olina oluweera omutaamu nga gweyawulidde katoyo agenda kubikola atya? Ghafirun walaisa bimagfuli adu tuli bagayaavu naye Allah tatukoze ki? Tatugayaliridde. Bane tujemu bugayaavu mateeka ga Allah. Esonga eyokusatu gye yagamba mwebyo ebimwewuunyisa n'aseka yagamba nti wadahikun mali afi ye muntu aseka mali afi ajjuza enseko mu kamwa yenna n'aseka n'ajenjejuka naye agamba nti aradi llahu anhu ekyo kyaseka nakyo Allah akimusiimye nakyo am musikhitun alayhi oba Allah akimunyiigidde. Tutuula awantu ne tuseka naye nga bageya musiraamu no naye ng'oseka okuseka okwo kwoseka ekyo kyoseka Allah akusanyusiza nakyo ne bavuma omusiraamu n'okuba takibiira Allah akisiimye ekikusesa naye agamba nti wadahikun omuntu aneewuunyisa n'ansesa yaseka najjuza enseko mu kamwa yenna n'aseka naye nga tamanyi kyaseka oba Allah akisiimye oba amunyigidde. Oyo bosa yantama oli n'aseka oseka ki? N'olwensonga eyo baganda bange abasiraamu ekyengera ekyobulamu kiramu ekyengera kya bbeeyi n'agamba ebira n'agamba nti wa abukaani salaasun ate ebisatu bikola ki? Binkaabya amazika
Naalama ekisookera ddala firaaqu al-ahibba Muhammadan wa hizbihi, okwawukana n'ab'omukwano. Muhammadan wa hizbihi, naddala nga njawukanye ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne banne omuli Abu Bakari Siddiq, Uthman, Ali. Ebyo Abi Daruda yabyogera byamukaabyanga okwawukana n'ab'omukwano, naye gwe yasinga okutunulira mu mikwano gye ye Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okwawukana naye. Kubamu ekifaananyi, musajja n'ayawukana ne mukyala we gw'abadde asula naye mu buliri, n'omuteeka wansi mu ttaka. Omukyala n'ayawukana ne bba. Kyovola abasiraamu, foluusi tukaabira bano abasigadde. Olina agamba alese abaana bato, kale bambi abadde yakazimba, naye oli gyalaze wafaanana wataayawukanye n'ab'omukwano. Ensi eno ng'enyuma, Nabbi yagiyita ekiwoomerero ekya green. Inna hadhihi dunya hadratun halwa, kiwoomerero ekya green enyuma, naye okwawukana ne banno b'obadde onyumya nabo nga museka, n'obavaako ne bakuteeka wansi mu ttaka. Teri ntaana esinga ku ntiisa nga yenkoowe, kuba mpanvu. Gye bamala okulinnyira amadaala, naye okwawukana n'ab'omukwano nga bwe tubadde tutuula wano nga tokyasobola. Mulaba Allah atwala buli kiseera, Ramadhani netali Ramadhani, twagenda n'atunuulira omuntu n'agamba nti alese omukyala abadde akyali mugole. Ono nsuubira nti mwenna mwasalako ku nkoko oba embuzi. Nti naye mmwe mumanyi, gwe bw'oba osala enkoko oba embuzi ofaayo ng'ogisala, naye omanyi obulumi embuzi bwewulira ng'ogitaddeko ekiso, oba enkoko obulumi bwewulira obumanyi? Naye ani agisala ng'ekyakitunulidde? Era tuba kubanga twali tukitunuulira, teri yaligisaze, naye obulumi bwebeewulira buyitirivu. Bw'atyo ne Allah bw'atutwala nga talina kyawuliddemu. Kyolese ebyana bito, nga naye bw'osala enkoko n'otawuliramu, ne Allah bw'atyo bw'atutwala nga tawuliddemu, kuyidi atwala. Olinaga musajja asiibye kusiiba kwonna Allah n'amujulula. Aa, bw'atyo Allah. Naye firaaqu al-ahibba Muhammadan wa hizbihi, okwawukana n'ab'emikwano naddala Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hizbihi ne banne, ekyo kyamukaabyanga nnyo amaziga. N'agamba ekyokubiri mu byamukaabya, n'agamba nti wa hawlul muttala, entiisa eya kabri, entiisa enjegeeri awo eya kabuli bwe yagitunuuliranga bw'ati ng'akaaba amaziga nga tasobola kulya. Kyava Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti muba kubanga temuziikagana, n'alibawuliza ku biri awo. Oyinza okuba tolabanga kabuliyo era tojja giraba, naye ya munno oyo gwe waziika ye kabuliyo, gitunuulire bw'efaanana, ntiisa. Ne bakulekeeyo mu bitooke, ne bakulekeeyo wala nze baganda bange abasiraamu, akhira sigitya nnyo nga bwe ntya kabuli. Akhira nze sigitya nga ate bwe ntya kabuli, kubanga nina tauhidi. Nkakasa ekyo Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kyeyogera, ti omuntu bw'afa nga alina tauhidi agenda kuyingira ki? Naye kabuli. Myaka emeka gye tugenda ogyebakamu nga afdalul khalq, asinga ebiki bitonde byonna akyagyebasemu myaka 10 n'omusobi, tetugenda gyebakamu bbanga ki? Ate sigwe ogenda okusembayo gyebakamu.
naye ntiisa eri awo akhira nze sijitya nyo nga bwentya kabuli naye kabuli eno neweebaka teweekyusa bantu ne bakusiibula tunuulire entiisa eri awo ekyo nakyo kyamutiisanga nnyo naagaa nti wahawlul muttala entiisa eyaki eya kabuli naayogera ekyokusatu naagaa nti walukuufu baina yadayi llah n'okutya okuyimira mu maaso gani ga allah subhanahu wataala yauma tubura sarair aasiiru ila aljanna am ila annaar naagaa nti atya okuyimira mu maaso ga allah aasiiru ila aljanna tamanyi obaagenda mu jjana am ila annaar obaagenda muki mu muliro webaze allah subhanahu wataala olwekyengeri eki kyobulamu nga tulongoosa emirimu gyaffe tusobole okumusinkana allah subhanahu wataala nga allah atusiima.